Abantu abenjalo otandikawo business nga basinzira ku biroto byabwe, obusobozi, oluusi n'okwegomba okuva ku bannaabo abasoose. Wabula business yonna esobola okuyimirirawo naye ebbanga limala nga si mpandiise mu mateeka, nnyini otaba na bwannannyini bw'ankomeredde ku yo naddala ebintu by'akola oba erinnya ly'abagiwadde. Bernadette Tamale, omuwandiisi omukulu owa business mu Uganda Registration Service Bureau oba URSB, akulaga lwaki business eteekeddwa okuwandiisibwa. Omuntu yenna ng'anaakola ssente asooka kwebuuza ntandikira wa, ekintu kino gye kiri, bwe kibanga gye kiri, ono ye nannyini ddala ddala oba muntu ali awo. Kati mu bw'owandiisa business era w'obanga osobodde ogendako mu bbanka oba omuntu yenna awola ssente ne weebubeera mu microfinance, ekintu kyagenda okusooka okubuuza wawandiisa? Omugambe ye. Ekyokubiri agenda kubuuza certificate. Certificate eno gye bakusaba eweebwa Uganda Registration Services Bureau. Mu bimu ku byetaagisa okuwandiisa mu business, ly'erinnya lyayo ano litwala 24 mu dakiika 3-5 zokka, ate okuwandiisa kampuni ne kitwala essaawa 4 zokka. Business bw'emala okuwandiisibwa, waliwo kye bayita compliance, nga mu kino omusuubuzi aba ateekeddwa okudda mu URSB okwongeruka kasa ebikwata ku bizinensi eno oba enkyukakyuka mu yo oluvannyuma lw'omwaka, nga Tamale bw'annyonnyola. Tutera okwagala okumanya ebifa ku kampani yo buli luvannyuma lwa mwaka, kubanga tuba tukimanyi mu mwaka omwo mutera okubaamu enkyukakyuka. Oyinza okubaamu n'enkyuka mu baddirekita ba kampani. Waliwo ffoomu ey'enjawulo ejjuzibwa mu nteekateeka eno, nga kuliko n'omutemwa gw'ensimbi ogugenderako. Kampani ekola amagoba esasula 5,000. Kampani etakola magoba esasula 3,000. Okwogerako ne ssentebe w'abasobozi mu Kampala abeegattira mu Kasiita, Everest Kayondo, alaze obuzibu obuli mu bizinensi etali mpandiise. Erinnya lyo singa liba litunda bulungi omuntu alikuwambako, kubanga bwabeera bwamala okulaba nti erinnya abantu bali ejjumbidde era baliagala, era omuntu bwagendayo mu registry n'alibuuza nga tiwaliwo yaliwandiisa, gwe wennyini alikozesa liba siriryo. Ono agamba nti naye emikisa gy'okufuna emirimu eminene gigwa butaka singa bizinensi esangibwa nga si mpandiise, nga n'obumanyirivu mulimu ogwo buba butankanibwa. So bizinensi yo erina weekoma mu kukola emirimu, oyinza okwesanga emirimu egimu giwandibadde osanga nga bagikuwadde era bagamba nti a tebagikuwadde kubanga tebakumanyi, tebayinza kukolagana na muntu, baagala kukolagana na kitongole. Ono era alina akaama kakubya abasobozi abatannawandiisa bizinensi zaabwe. Tuleme okutunuulira biki byafuna naye biki byayinza okugwako singa abatawandiisiza, nebyayinza okufiirwa singa batawandiisiza kampani. Ndi Sharif Sebunya, Kurabukere TV1.